Ng'ekitongole twongera okuba nga tukubiriza abantu bonna okulaba nga bafaayo nnyo ku bukuumi bw'ebigezo okulaba nga beekengera okubbira kw'abaana ebigezo. Kino kirimu n'okubeera ne material ey'oku ssimu zaffe, electronic transmission, kati gwe akitambuza naawe akirina mwenna mubeera nga mukirina mu butali butuufu. N'olwensonga eyo twagala okulabula abantu bonna nti mwewale okubeera nga mubeera mu bikolwa ebyo. Essimu zaffe tuzikozese mu buvunaanyizibwa. Singa kaba kazze ku group n'olaba nga keekuusa ku kigezo kya UNEB, oli n'agamba oba kasasi oba ki, kyoba oyinza okukola wakiri reportinga ku poliisi oba kadeletinge, naye togenda mu maaso naye kukatambuza, kubanga singa banakukwata nawe newesanga oli ku forum eyo nga mwenna mwakanya ne mutalopa ku poliisi, gujja kuba musango gwa naggomola. Twagala okukubiriza abantu okuba nga mutuwagira mu kulwanyisa obubbi bw'ebigezo era nga twagala okukubiriza ba head teachers balabe nga bafuba okulaba nti babuulirira abayizi, babateeketeeke bulungi nnyo, babannyonnyole nsonga ki eyinza okuvaako omuyizi okusazaamu ebigezo bye, nsonga ki eyinza okuvaako ebigezo okusazibwamu, nsonga ki eyinza okuvaako omuyizi okugaanibwa okukola ebigezo.